Etandike bannaffe aba Lines Media Production, ate nate etandika butandisi era nga tugenda maaso. Kakati no ku mulundi guno begasoma ne bannaffe aba Nansawudu wamu ne bannaffe aba Jamada Video Production. Tutandika butandisi era nga tugenda maaso mpola mpola, twolekera ekitundu kyaffe ekyokusatu ekya Super Guru. Tukyali ku ntandikwa yayo era nga tugenda maaso, ate nate twolekedde Super Guru ekitundu ekyokusatu Masanda. Twolekedde Super Guru Masanda ekitundu ekyokusatu. Kakati no Kafeero Jamada akomyewo mu firimu yaffe eno, naye jjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekisooka. Omukyala ng'asazeewo aloga omwami Namata Rania Nanyondo ku screen, era nga Kigumya Esther tugenda batumulabako bulambalamba, ate nga ne Jane Peace Ssenyonjo nga ku screen kwali nnyo. Ekyatandika butandisi. Namulema Judith makeup artist tandikwa firimu. Kafeero Jamada producer firimu eno etandika era nga tugenda maaso. Nansawudu Jamada Video Production be bataddemu esente, era nga ku bw'omwi Jonathan editor firimu eno, Jemba Faizo Fahari director of photography. Kafeero Jamada yakoze ku locations. Ekyali ntandikwa. Kafeero Jamada ne Jemba Faizo be ba screen player. Kigumya Esther yakoze ku transport. Atandika butandise, tugenda maaso. Ate Kafeero Jamada director waayo owa firimu eno. Kaaka tujjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekyokubiri. Omukyalo ono ku bwenzi bwe yakola, bba yamukozesa ekikambwe, yamugambye ojja kudda mu kyalo osaaga. Okay, Alice. Aka nno tokaaba. Alice. Jangu Alisi wa maama munnange. Tosobola kusiga n'otakungula munnange, jangu olabe, jangu. Nange nzikiriza. Yitawo. Kale, it's okay. Naye mpisa bubi banneegwe n'ogaana osonyiwa banno. Omusango ki gwe nakola nga ne Katonda asonyiwa abatemu? Ngezi. Ngweni nze sigaba byabwerere, Katonda yagaba ebyebbule. What? Oba ompita wakuzannya nze? Ah. Ng'amuwa akasimbi adde mu kyalo. Ono yalogamu agenda afuna ku mirembe. Musajja amulabako awo munye. Abasajja oba tobaloze, sigaye ni mubaloge. Kiki mukwano? Kati nze ondeke wano nga ntudde wano, siyinza kufuna mirembe ng'ovuddewo. Tugenda ffenna. Omusajja ono yali mutabaazi, omukazi n'amuloga n'amutereeza mu layini. Kati okuva yamutereeza mu layini, yafuuka lugoye lwa ku mugongo, buli wadde aba amugoberera. Tugende naawe mukwano. Kati bino bye yali ayagala ebyokumufaako, naye bakimuwamu excess. Kyokka omuzungu agamba, "Too much of anything is always bad." Oh. Kati omukyala buli walaga omwami amuwerekera, love ayina nyingi. Kati ebiseera ebisinga omukwano guzaala ebbuba, oba omukwano lyebbuba oba oli awo. Kati yonna gye baali balina okulaga, omwami yalinga alina okugenda naye. Tugenda maaso nagazi, genda mu Jamada Video Production, mugende wali eri bulungi kwenaje center basement floor. Omukyalo ono mukazi wattu embeera yamukuba, era omusajja n'amukyawa olw'okumugattako. Embeera yamukuba nga talina wakubeera, n'asala wadde mu kyalo, wabula nga ne transport tamulina. Ekyokuba naye talina transport, musajja amwozesa emmotoka n'amugayoza emmotoka nkwezi kutuusa ewammwe ekyazanga. Kkiriza neŋŋumira ku James. Nze nagamba ni embeera y'ensi oba obutonde kintu kizibu nnyo. Bulina engeri gye busasula okusinziira ku ebyo bye baba wakola mu biseera eby'emabega. Alice. Aye tolowooza nti oyinza okufuna omusajja omugagga aye n'aba ng'atuukiridde mu birala. Buli kaseera abeerawo ekibulako, naye olina okugumiikiriza ekibulako okyesonyiwe osobole ate okulabika nti otwala ekyo kye weetaaga ennyo. Naye mu nsi muno mu luwooba oyagala buli kimu obeere ng'okirina, ofundikira obala zero. Na Angela. Kaakano nno tudde ewa maama waabwe. Ekisonyiwo. Yamuswaza nnyo, yamusindika agende ayambe ku munne, naye n'asala okwagala musajja. Angela gwonsindikako yennyini yangu. Anti Yamugobayo. nataliwo. Era maama yalaba nga bimuswazizza nnyo, kati yamugamba, nange wano sikyayinza kwagalawo, kuba kitegeeza ki nze mbeere naawe wano nga wayagala bba wa muganda wo? Ekintu ekyo kiswaliza ddala mwana ggwe. Eh? Maama yalaba mu baana be yazaala, yazaalamu ekyetere, naye nga kya bulijjo omuzadde azaala n'azaala ekyana abaana ne agaana, naye yazaalamu kino. Kaakano tuddako eri obufumbo bwatereera, buyimiridde ku musingi gwaki? Njagala olabe. Komyewo bintu. Ono yasanyuka. Makiri nti Omukazi n'omukolera amaka bwe gati, n'atandika kuleetamu basajja ayendere muno. Genda. Nkuwonye. Nze nga bwe Gasiya buloolo. Ndakuba nsonga. Eh, Ebintu byange omukazi yali abifunga byemu. Buli kimu saba omukazi yali akyeddiza ng'akifudde kiki. Yasanyuka amuwonye. Kambeererewo bakazi nga benda. Kakati tugenda okudda ew'amasanda, bava kutambula ku omukyala bw'aba agenda n'omwami aba alina omuwerekera. Olubuto nno lukulidde ddala, bamuloga, takyakyapinkuza, takyalina kacapizo. Neeyongedde okwagala mukwano, naye omanyi bwempulira nga ndi wano, wulira emirembe, wulira emirembe. Maama awulira emirembe emiyitirivu gy'otalabanga. Nani ebintu ebimu oluusi oba osaaga n'okusaaga. Amasanda kano akatwe kano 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 kano. Yalina emputtu mu katwe, akatwe konna konna nga kaguma emputtu. Ngeni sikyalina mputtu kakati okuba ntoli. Byako birungi byo. Obufumbo busitamye ku mugongo gwa jembe. Abasajja oyogera ng'eyali abadde yawo baali kino. Wabula omukwano kati weeguli, buli kimu bakitereeza. Bamuyita Namata Rania Nanyondo, oligino nemuzi. Tewabulayo. Tugenda maaso n'ekifaananyi. Babajje baddeeyo. Omukwano omutaka gwalina musufu nnyo. Gagati. Amayembe gamutereeza mu layini. Oli omulogaaloga akubuuza wa weeyagala okusibira omusajja. Alina ejjembe lisibanga super glue. Waliwo lisekotoka omutaama, lyo liba lirwana ntale, ejjembe ly'omutaama. Kati gwobuuza jjembe kiri oyagala n'alikuwa. Oluyimbira oliko. Kati mbwe oluusi omusayi gwensiba aba tawuliriza ku bbeere lya mukyala, musayi gutambula buli wateeka ekifuba kye omutwe gwe mu kifuba ky'omukyala. Kaakati nno oluvannyuma Masanda. Wanje. Gwe omuntu yaba agenda ku mulimu, okomawo otya waka essaawa zino? Angela, simanyi kyantuukako. Buli Kaakati ku mulimu awunyeyo obuwunya. ku mulimu. Luli yakolanga nga n'okusulayo asulayo. Nemba nga sirina. Kati sirina mirembe, olukwata bitabo kutandika okubalira nempulira obunyenyenkule, nze nga njagala kujja eno ewa. Na mirembe. Mwana gwe wankola ekizibu, kati kumbe kino wekyagala kyamuloga. Wabula bannange abasajja obafunamu essanyu, tunamalanga baloga bulozi. Kati ennaku ziweze. Watandika ddi owulira bwotyo? Simanyi, newe kiba kirwadde nga kasasi kirina mpeke. Mpuliranga nze n'omwoyo nguleseka bwe mba ku mulimu, mpuliranga sigenze na mukisa, nga ndaba gwe mukisa gwange nkulese eno munnange, naye simanyi wankola kiba, naye nga nkwagala nnyo, ate olubuto luyongedde kwagala nze. Kato kyayagala kukola. Kati kumba omukyala ettama litandise, lyongedde n'okubumbulukuka, liyimbulukuka ettama, awulira emirembe gitudde mu ye. Ngaini badde tukola tulekeyo, kambeere wano nkufiiringa just. Sonze maama ava kunkubira simu ampita ewakera. Kaakati nno mu kaseera kano Masanda agenda okutuuka, maama woono amuyita. Angela ate alina okugenda okuba nga alaba maama we ngeni tewali buzibu ate okuba niwobeera wempulirira emirembe kankwerekereko. Yamugamba nti baba bakuyise tugenda genda ffenna, naye oluusi maama agenda yita muwala we, ensonga ezo ziba za maama na muwala we. Kati onawula takyagala kuva wali mukyalo ono, omukyala buli wabeera wayagala abeere, asazeho n'okumwerekera amuwerekere. Kati kumba ono embeera yamutabukidde, era nnyoko we yamugambye nti alina okwetondera muganda we okulabika nti famire eddamu okutambulira awamu. Ekyo we kitaabe tayagala kuddamu kumweriraanya. Efirimu egenda mu maaso, yatuuka n'abirowoozaamu, yatuuka n'asooka abirowoozaamu. Webale nnyo omulimu gwewakolera muwala wange era bbaawe. Kaakati nga tatandika kwebaza jjajja. Nakuleetedde. Munnange mbadde ninayo kyakwake mu kaseefu, seefu y'omukyala eba mu bbeere, naddala nga lyayonsaako olusitula wansi awo n'ozibikka ebbeere tezisobola ggwa. Ngenda kanjula mu mbuga ya Muwanga. Kati kano akasente kagenda wa Muwanga. Muwanga yaani? Yewanise ne bamukkakkanya era alitambulira. Oluusi kati omusajja yenna aba n'ebbugumu, naye engeri Muwanga nti aba awanga embeera kiba kigambo. Kati ye bw'agamba nti kino kibeere bwe kiti, embeera eba eterererawo. Abasajja abasinga baba n'ebbugumu, kati ebbugumu ne tulitereeza mu layini. Njagala olabe efirimu egenda mu maaso. Kakati nno mu kaseera kano kennyini tugenda okwetegereza nga bannaffe batuuka, bannaffe bwe batuuka, mwami yamuwerekeddeko bamuyita Masanda. Efirimu Super Group 3 gye tulaba egenda mu Jamada Film Production, ate nga mwenna abasuubuzi mujja kuba mugyetuusaako okwetoloola eggwanga, maduuka ago gokka agasuubuza. Efirimu eno tekubwamu kopi. Kaakati nno ono yasooka okuvaayo, tebamwagala, ate omwami yali asinga omwagala nokuba bamusitamya ejjembe mu mutwe eryamuwanga lyamuwenebya. Tututunulira nze tonsindukiriza ne gundi gwe, lwaki otwesibako nojja notulaba nti tumanyi lwaki bwe tukyala era gwatwaniriza gulaye gutunula nga akabwa akakambwe. Abantu bazibu amalofu ne baagala nga beefuula bamuboggolera oluboggolera si lwakuno. Efirimu egenda maaso. Kaakati no mu kaseera kano maama kyava atuuka, alina gy'ava, ava kulaba musawo. Kaakati no ng'ayita muwala we eyo ne tuvaayo. Temugenza okulayo ki? Tugenda okudda eno. Josephine okuno nononye naye olowooza gyali. Iye akedde ku makya nankubira. Kale tugende. Bannaffe nga bakwatako bwe boolekera balina gwe bagenda okulaba, bagenda kulaba ani. Kampala ejjudde ebizibu, abawala banyirira ku street okwo batambula nga bambadde enkondo ziringa madaala, naye nga gye bava omusanga n'omutiisa amaaso, naye nga bambi naye gyava ebuzibu aba atya okuddayo, sanga ebiku byasamye biti. Kaakati abawala betulengedde mbu balina gye balaga, balagawo abawala bano. Nnyo okusanywa. Ne tukomawo ewa maama. Naye kyembadde nsaba, bali mu kitundu ekyogezaako okwetonda, kubanga tetuganye abantu batambula, naye ng'ebikemo bibeera bibeetoolodde. Osanga muntu ng'omutima mugumu nnyo okulabika ni asimatuka ebyo ebiba bimwetoolodde ebiringa ebikemo. Kale nno maama yasaba omwana ono asonyiibwe ku kyonna kye yakola, n'oli n'akuba obugalo, musonyiye okunkema, mbu yamukema okuba niyeegaddanga naye mu bikolwa eby'omukwano. Efirimu egenda maaso ate nga tukyatandika butandisi. Kakati Kakati ne bamaliriza nga basimbula basimbula ewaka bavaawo. Jangu kwate nawe nkwatako wano, lava ayina nnyingi. Bali mu luggya amwekwasa kwasaako ayagala muswaza. Kati alinga mwana muto, bamulunga sekoteka n'ejjembe erya super glue. Buli mwezi oguyitawo lisimba emirandira n'enkyukakyuka ebeerawo mu bikolwa oba neneeyisa eyoyo gwe baaloga egenda mu maaso. Ejjembe super glue, lengera enkola y'ejjembe super glue. Munnange mwali ono nga bamusonyiwa. Kaakano mu kaseera kano ne bana gwe twalengedde nga balina gye balaga lwe bavaayo, balina gwe babadde bagenze okulaba, balina gwe babadde bagenze okulaba. Kiwedde. Wanje? Webale kuleeta mukwano gw'okundabako. Yono munnaye. Abadde azze kukyala wa mulenzi. Sebo. Nze nagambye ensi egenda ekyuka, abasajja tebakyaliwo, abasajja abasajja baliwo. Kaakati n'obukunkumuka bajja butwala. Liters. Anja kulijjukira. Omuwala ye Liters. Webale kukkiriza mukwano gwo munne kumpa mutima gwe. Efirimu egenda mu maaso. Nange nsitukiddemu nzije nkulabe. Okay, webale kujja. Kale sebo. Ndowooza waka olabyewo. Si wabi. Ye mukwano gwa muleesa amulaga olulenzi olwo lwe lulenzi. Nagamba ebyabalenzi kati byafuuse byakugereesa. Mubaamu abasajja agasajja n'abasajja nga bukunkumuka. Yiino firimu Jagenipa. Lwe lulenzi omuwala ono lw'ayagala munnange Jackie. Lwe olulenzi lwe. Nkeni bannange Mukama Katonda bankuumire. Kaakano nga bano bakwate kubo batambula bava wano bajja banyumya mpola. Ngeni munnange olulenzi lwerwo. Ngeni munnange era n'olulenzi si lubi. Yaleese mukwano gwe, mukwano gwe Liters. Liters. Ye Liters oba alimu Liters mmeka, naye nga ye Lita baza amato baza amazzi baza ki, naye nga Lita ziri mu ye Lita. Lenzi muto. Kale ono yamugambye omusajja si mubi. Abawala balina nnyo omuze ogwo, batwala nnyo mikwano gyabwe okubanjulira abalenzi baabwe balabe oba abalenzi abo bagwanidde bakwano baabwe babalaba batya. Perspectiveness ki? Obutandisi. Kale mugamba naye omusajja newankubadde akyeyiiya, naye abasajja abasinga bafuuka abakabi olw'abakazi be babeera nabo. Kati w'omusanze si wabi. Genda mu maaso olabike ndi okwatakwata ekintu ky'okibeesebeese. Oba wotewogaana. Kyokka mwana. Efirimu egenda mu maaso. Bannaffe nga bayitawo. Nga boolekera. Oli amugambe ni omulenzi. Mujja kusobola okwezimba mukwatagane. Era ogezeeko okulya buli kimu kyonna ky'agamba. Tugende mu maaso. Kaakati tuddako ewa Masanda. Nonyanjera. Mukyala wange. Owawa. Talina erinnya limu. Mukyala mulungi, munene, mweru. Ssebo n'akakusa. Kati ssebo n'omwami omukazi bw'amubulako nga tamanyi gy'alaze. Atandikirawo ekikolwa ekya operation ey'okumunoonya. Ajja abuuza buli gw'asanze, nze nagaalaava essuula eddalu, naye abakazi bwe muba muloza abasajja mubalekeemu at least si akasala ekkubo kokka, mubalekeemu akabeerabeera akalala. Bannange mukwano. Oli eno oyimiridde eno. Bannange nkunoonyeza. Nkunoonyeza eri, oli eno tagalodde ekintu kyo saagala bintu byakumbulamu. Buli wamubulako awulira ng'emmeeme ensiguukulukuka. Tonsiguukulula mmeeme bambi. Nyamba oleme kunzitula mutima. Kati ate wadde onnoonyanga. Ekintu ekyo sirina kye nkyagaza. Eky'okumbulako sikyagala ku kitembere we tuli. Efirimu egenda mu maaso. Lengera emirembe gy'awulira. Ng'ali n'omukyala. Kale bannange ate oba amwagala. Amwagala kye bayita okukamalako obukamazi. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Twagala kumanya biggwerawa. Kaakano mu kaseera kano Anita waddawa? Bano baali ba mukwano naye nga baludde okulabagana. Kakati Anita ova agenda okumulaba tamanyi wa gy'ava mukwano guyo ddawa. Eno mu tawuni kunoonya. Agenda kunoonya mirimu. Ayagala nakufuna bano abatwala abantu ebweru bamutwaleko ebweru kubanga obulamu bulabika bwakaata. Biri ebweru. Kati nga muganda ebweru onoonyaayo ki? Byagala oku Abaana b'abantu nga bafiiridde ebweru abasajja ababatuzetuze abawalabu eyo. Bonera ebweru. Kati ng'agamba ni munnange nali manyi wano embeera eneeterera naye embeera egaanye. Ewaka ewamwe gy'ofuna stress. Situleese muli bubi. Zaala. Mulimu abantu ng'embeera n'ekintu ekituufu kye baagala tebakimanyi. Emirembe wakata. Kati emirembe mbu takyalina mirembe waabwe naye ng'asula bwereere n'ennyumba tasasula n'emmere alya ya bwereere kuba nnyina buli kimu kyonna akimukolera. Ekikyabuze ye musajja we yagezaako ofuna omusajja ali abbye wa muganda we. Kati ebigambo ebyo byamuyisa bubi nnyo n'okutuuka olwaleero awulira mbu ebimuleetedde stress bimuzimbizza omutwe. Naye tasobola kubibuulira mukwano gwe ono Anita. Wabula Angela ate naye atulekemu. Njagala. Bumba bumba kekamulaajanya, Maama. kekamukabya. Kali ssebo bw'abibuulirako ono. Bumbwa bwe bulamu bwaffe abakyala kwe tutambulira. Wagimalawo. Ate nagimalawo. Teyasigala nga wagisala. Katebule. Ekyo temuli. Bali mu kugeya Angela. Angela mbu yamunyiigira olw'emmumbwa. Emyaka egyo. We naddiranga. Emmumbwa waliwo emmumbwa etaggwerera. Abulesi ekyo tekikutwala bweru. Nze gw'olaba wano naye mugezi wange. Kale no. Ali kumpi kumpi. Yamugamba eby'okugenda ebweru biveeko. Walabika waliwo ekikutte obukwasa embeera. Nze ngenda kutwala ew'omugezi wange akulongoose akuwe ekyogo otereere mu layini. Omugezi onyumya by'ebweru. Bireke ebyo ebyo kati mbozi nkadde Kati ngira nkusokoleke. Eby'ebweru bagenda bivaako wulira. Kati olifunira obudde nze. Ŋŋamba kati. Tewali buzibu. Kati then tukozese buno obudde tugende. Kati baasalawo abadde agenda okunoonya emirimu ne bano abatwala abantu ebweru bw'asanze Anita n'abimugaana. Kati bagenda kuloga. Embeera tugiroge eterere butereezi. Efirimu egenda mu maaso. Kati gwe nze kankubuli. Nsobola okulimba omukyala yenna kye njagala. Naye gwe Angela sisobola kulimba. Nkubulira amazima gokka. Nkubulira amazima weebiri, kambeere. Ya, tugenda mu maaso. Omukwano gw'abano olina kugudda buto ekyo omukyala kye yali asinga okwagala. Kati buli kimu akiraba kiteredde. Kyekyo. Mwana gwe olaba ndojwani. Bano baabano. Tayalagawa. Nga sikula. Beepimpinze bagenda mu kuloga. Nga zino. Badde nnayita eri. Kati omutima ne mugamba yita eno. Kumbe era Katonda ono ayina Kusasa empulira essanyu. Anti nze nakuyimirira nga. Abadde alaba ng'amaze okusiraana. Naye kati kasanze munne kabagende afazaali baloge. Embeera yali yagaana okutereera bajja giroga lwa mpaka ejja kutereera. Baabo. Nga bazinyuka batambula badda mu ddogo. Gyebaleko jjajja. Kati jjajja basooka mukubira kasimu. Abalogerayo ennyo bakugamba oba otwala n'omupya ekigali oluusi kikyukamu ekigali. Tujja kati kati ne mukwano gwange bambi. Kati ng'amugamba nina gwe ndeeta. Ngomazeemu amaanyi. Kale okay, kati onoobayo ddi? Jjajja baamukubira essimu n'agamba taliiyo jjajja. Jjajja naye agenzeeko mu kibaala. Jjajja agenzeeko mu kidongo. Manyi obuzibu tufunye gye tubadde tulaga taliiyo. Njagala olabe. Jjajja tukubira tuwulirwana abayo then tujje. Anita, ontwalawo. Naye Anita, kino ekintu kyakulemye, byakulemye. Bibadde bikutwala nga yiri bweru. Kati engeri gye wanneesise ndeka nvuga ekintu kyange. Kati gwe tunuulira nze. Lengera omulogo kungwa. Okuntaasa naye nze munna. Ndabanga ntaasa ate olinga ayagala okunzibika obubbisi. Nkeni zino zikyakubbika gwe guma. Omudereva waakyo yenze. Jjajja tabaddeeyo. Kali baakoma mu kkubo. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Era twagala tumanye ku mulundi guno ludda wajje biggwera. Kakati tuddako ew'omukyala. Mukyala Masanda ali eno agenda maaso. Atambula tambula ng'omanyi omukyala ng'alinnya booda. Olubuto lwo lukulidde ddala aba alina okugenda mu ddwaliro omukyala ono. Aba agenda. Abaye. Olagawa. Linnya booda. Omukyala agenda mukeberako kuba olubuto lulabika lwe. Naye ni booda gyerimiyiza amagulu gannuma sisobola kutambula munnange ki mukwano. Osaze oli. Kati olinnya otya booda naye? N'amabeerera. Ono omusajja omutaddeko ebbeere lino ebbeere teririna kuutibwa ku ono olitadde ku mugongo gwe. Ntya ku piki. Kati piki batuulako batya? Era abantu batuulako bwe bati. Tewaliwo ngeri yonna gy'oyinza kugira n'otali afazaali n'otagira bbeere kukuuta ku mugongo gw'oli. Kati kale. Kino bwe kiba kyakuuta bbeere sooka oveeyo. Nedda. Saagala bbeere lyankuuta ku musajja mulala okuggyako nze. Nedda leka naawe ekintu ate ovudde mu kijjanjabazo okitandise kifuula gundi. Sooka ojje mukyala. Owa booda asobeddwa. Leka naawe ofuuse kizibu mukwano. Nze sijja kulala osinga ndaba. Kiki ate? Leka nsookeyo afazaali ebbeere olikuute ku nze kuba ebbeere lirina kukuuta ku nze omu. Awo tuula. Tuula! Masanda naye naawe ebintu obi. Tuula. Tuula tugende. Kyagala olyoka okuuta ebbeere lyange omala gakuutakuuta buli musajja omukuutako ebbeere olyoka ani gw'okozesa loosi otyo. Kyagala. Nze ne bw'olikuuta ku nze kuba nze nnyini ndi ow'amavuga. Owa booda bamutuuzizza ku ttanka. Owa booda bamutuuza ku ttanka. Kaakano ne balojja boolekera mu ddwaliro. Nga tutuuka mu ddwaliro. Awo alina essanyu. Kali kumbe omukazi bitandise omutama. Mukwano, muukwa, muukwa, muukwa. Kaakati nno nabyewojje wuuno. Bamuyita Kigumya Esther. Anita. Kali nga nasanga munywanyi we. Singa kusanga. Nange nange neewuunya kuba gwe kyokka. Ate nze gye nva gwe gy'olaga. Nange nkutidde. Beegwako wayi kiki ekiriwo? Nga kirungi nze nagamba olaba jjajja bw'akola. Kati jjajja yabatereeza. Nze talina kya. Kati ng'amugamba jjajja wo gwe wali oyagala okunkolako talina kye yankolako. Nze ne neebuulira ng'omuntu. Ye yeeyiya. Gamba musimanya nga mbu. Mulimu obulwadde obutali bwakujjanjabya wadde emmindi. Wanga bwebo ogudde ku bizibu. Nalabanga nina okutuula ng'omuntu omukulu ne neebuulirira. Ekyo kye bayita okwebuulirira oteekeddwa okuba nti olina kye bayita self intuition. Mpulira nti oli bulungi. Naye kennyini kimpa emirembe. Kale ng'amugamba nti ekibanga kyali kikubonyaabonya kyaggwawo. Awo nange ntandise okulabika nti ndi musanyufu. Wano nasalawo ne ndaba nga stress zigenda kunzita. Ntambule ngende gye simanyi. Because of my sister. No nakita ne ndi fine nyera kati. Buli kimu embeera alabira ddala yatereera. Kati ndi fine. Sirina kye nnoonyaayo. Kirungi kale kasi oli bulungi Kati obadde okusinga oddamu. byonna. Oh, nze nyambukayo waggulu nina era ebyayingira omanyi ebyange nina ekyasobosa. Mbadde nange nina wendaga wano. Yeah. Kale beera bulungi. Okay, bye bye. Bamukwano ono ekyali kimutwala okuloga yeebuulirira n'atereera, takyalina nsonga lwaki aloga, n'agenda mu bibye ne munne n'agenda mu bibye. Katudda mu ddwaliro, Masanda yawerekeddeko omukyala kweni ono omukyala nga balina okulabika ntukebera omukyala yona alina okukeberebwa. Omukyala ogenda okukebera ojja n'akagoye, ndowooza kwe bakukebererera mu kagoye ako ikaara ikaaransi. Sebo. Omukulu eri entebe gy'ovuddeko yebadde eyiyo, lwaki? Nange no. Anti we tuyita omukyala omukebera eno ate tajja na muntu. Nzikola. Mbaawo nze, eyo poliisi ya ddwaliro, nze nina constitution y'amaka ewange. Omukyalo owange buli ekimuluma nkimanya, mukyogere nkimanye. Okuvaawo ndeko nenkola. Nanti tetusobola mukebera ng'ate waliwo kebera kuba kwabasawo kozi mukebera ki? Abakyala. Tulina okumanya omwana atambula atya. Abakyala tubakebera ne tubakeberera ddala. Owange. Mukebeza ki? Kuba kyenjagala okulaba era ekindeese ono omukazi wange teri kyejja kumukebera nenga sikimanyi. Omusajja. Ono omusajja lwaki angobawo? Sifuluma, you are my wife. Koleko. Mukyo mbaawo nga bagende banno. Ofa okimanyi. Naye mukyo omwami omwami ebintu bino nswaza. Ali ku duty yaba alina okukolako. Omusawo aba alina otukebera Nyabo. ng'akebera nze. Ensonga. Debbali ssebo, tukebere omukyala. Onjagala oba tonjagala? Mukwano, tonjagala? Ankwaga. Njagala nga ndi Kati oyagala nfe? Kwagala oli mulamu. Ensonga. Kati baby, mukwano, nsonga. Engeri gyonjagala ku lw'obulungi bw'omwana, fuluma ebweru wali we babadde bankebere tugende. Genda kukebera ki? Musawo mukya. Simanyi baba bakebera oba bakebera bugere. Kale kyetuyinza okukola okukkiriza okukwata kulwala, naye abasawo, omusawo nga bakebera mwana ali mu lubuto, naye nga bw'aba akutte ku mulwadde alina koma kale ku kisinziro ge mateeka g'amasanda, naye ng'ate omwana ono aba alina okumanya entambula. Kola ki? Kubanga wabaawo n'okulaba abo bakataasa omwana ono bakebera ku kataasa deeri genda kukebera wa Masanda. Masanda, tondeetera kulekana ddeeri. Kati bifuuse bya olaba ddogo, kati bifuuse byampaka. Masanda badduumira muduumire ddeeri. Omusajja buli w'omulogo oba omusazi, entegeera y'obwongo kibanga motoka ebadde enywa liita mu mayiro netandika okunywa nga kapiki. Nkola. Kati obwongo buba bukendedde. Wamma musawo, nkolaako, jangu tukebere obuzito. Masanda ali eri alaba e, ali mu kiro 2, mukazi azitowanga nte. Tugenda mu maaso, ye Namataraniya Nanyondo ne bamuyisa. Eh, ate bamubuliddewa ne bamuleeta awaddako efirimu. Kati kyegyetandika ekitundu ekyokusatu ekyamasanda. Ogenda okwetegereza obedda manyi bakebera bisinziiro, azanya ng'akutte mu kiwato wano. Musawo kkirira wano okuva wano ewantujja asonga ku kundi. Kati ate we kibanga omusajja apaana, no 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 no. Komawo. Kati awo oba okoma. Okola ki? Kuba kati sitegera kyoliko musawo, oli kuki? Tukebera mwana, omwana ate ngaokwata mu kiwato kya mukazi wange, kuba akulengeredde ddala ddala obadde omufiiringa nga nkulaba. You've been feeling my wife. Gundi gwe kintu kino ne Masanda Abo awo babeera baliko. nyigani. Kalabo. Ponobles mesology, I don't want to hear about that. Don't tell me. Omwana mulamu. Tukebera omwana oba azannya, asamba, yayuuya, akola ki? Katubikebera tukwata kate. Masanda awo wewasooka wa waddako minisita, tulina okukebera nga mukebeza ki? Masanda toyomba, waliwo ekyokukwatako wano ne wabeerawo n'ekyokwatirako kwata, bakwata omwana balabe oba omwana asobola okukola ki. Efirimu egenda maaso, akyakayanira kituuza. Owulidde Angela? Nze njagala bambuulire waba bayagala okukebera. Nankebedewo kuba kati ebyabasawo kebera. Ayagala okukola. Leka buli kyayagala kiŋŋambe. Ne Masanda gwatasoma wadduka ne mu kibiina mupifu, onoomanya otya entambula y'omwana okibulira? Nze ambuulire, nja mubuulira wempulira. Nze aŋŋambe nti kwata bano oba wali, saagala byakukwatako ebintu byekufiiringa. No ono omukazi wange bw'omu n'ekitabo ekyenzikiriza kyagala omukazi aba w'omu. Kati ate bakwatakwatako abaavu bamufuuse, tufuuse bameka? Tonyiiza musawo okukumwa malevu ate. Tugende. Tebakyakebera oba omwana tazanya, alekeyo. Ssebo weebale ebyo ebyokudda ku mukazi wange omufiiringa. Luno olubuto nze nalumuwa, siraba nsonga lwaki ate musajja yalumuwa yalukebera. Afazaali bandireseyo omukazi omulala awebbuba. Yambala yangu wampitaako. Efirimu eno tufuna kyakuyiga ki? Kituyamba. Eri mwenna mwenna abakazi abaloga abasajja babeere nga babawulira, tunulira. Dwalire omukyala, omusawo nga mukyala akukoleko. Kiki ekikutawaanya? Amubadde mukwate empola, ssebo, mukyala muzito. Ono mukyala wange, tojja kunjigiriza. Wakiŋambye nga wakati. Kati gonjigiriza okukwata empola anje tuvudde. Masanda, Masanda, njagala okakkane. Nzikakanye. Nta Tonkwatako. Kane mukakkane. Tonkwatako. Nze seesigawo, seesigawo. Angela, yambala tugende. Angela. Tobinyambazayo. Ono mpulira tuli bubi bambi, tujje omwana waffe. Ebintu si birungi okutwaliza awamu. Omukyala atandikidde ddala okwekyanga. Kutereza. Omukyala atandikidde ddala okwekyanga. Tugende bambi. Nkugambye. Mpitaako. Twanguye. Yakakiraba kati. Owulira nga nkwamiriza, tonkwatako. Ensawo mugirese. Omukwano gufuuse ekirala. Yayagala mukwano naye gujja nebbuba. Omusajja buli, nze nagamba buli kintu kyonna ku nsi kuno kitambula emirundi ebiri. Bw'oba olina ekintu kyonna kyoyagala, buli kintu kyonna kyowulira kyoyagala, jjukira kirina ekibi kye kireeta. Buli kimu kiba kirina ekirungi ekyo kyokyagalako n'ekibi kye kitambula nakyo. Kati olina okwegendereza. Kyova omuntu tolina kulowooza mulundi gumu, olina kulowooza mirundi ebiri. Think twice, look before you jump. Ebyo byonna ebintu kikulaga engeri gyolina okutambula mu bulamu. Kuyangu. Kakano tudda eri ab'omukwano ababiri bano. Wange kikyo maaso munange ye bw'atyo golowooza alina ekyenjawulo kyakola mbw ate akola addira enjuba agisa. Kaakano baagala babe nga bakola ki? Dda kati olugwa ebibyo biwe. Ono mukwano gwe buli kaseera abeera ali ku kimu, bwe musawo yajja okusobola, musawo yajja okusobola, ate nga ali agamba mbu yeebuulirira. Nekyakabi kyagenda okukolawo neddamu. Yamulemerako ssebo n'amutwala ew'omusawo mbu amuweeyo omukisa, naye musawo ate oluusi abamu bagamba simanya eddagala ligenda kalemanjovu, ne bakutwala eddagala ligenda kalemanjovu. Efirimu egenda maaso. Kaakati oluvannyuma omukyala ali mu saaluuni. Kola njala, ssebo. Aba ali mu saaluuni. Ono kasitoma. Kasitoma wo? Eno saloni terimu bakyala bakola ku bakyala banaabwe? Temuli, ssebo. Laba omusajja. Akola njala, abakyala ba Bazze mukola njala, mukwano. Nagamba teri musajja kwatako. Musajja nko Tanankwatako banna. Ah, ah, ng'ate wuno ali mu kukwatako. Is just feeling you. Moreover, can't you see that? Naye tolaba. Why are you making my heart grow bumpy? Sando olabye bulungi era akola njala. Kintu kino tondwaza kasikonda. Angelo, kimanyi bulungi. Ono ali ku mulimu gwe, nagamba nze kwatako awe wava enseko wakwata ow'enjala ng'agenda maaso n'omulimu gwe. Ye lwaki nkagamba nga tekawulira kalabe nnyini, ah. Sanda tayisa bubi mwana w'abandi. Semere. Toddamu mukwatako. Masanda. Tugende nagula egirita nakusalira eka. Oba oli serious? Mukwano, tugende. Masanda atabuse. Masanda azinimasa supagulu. Jangu baby, leka naye bankoleko enjala. Ah, Masanda, ebyo mbikooye. Yitawo namwebagajja, namwebagajja. Kano kaseka busesi. Bano abantu sibategerekeka. Efirimu egenda maaso. Awulira omusajja atandise omutama. Bambi tonkoowa, tontamwa, tontamwa baby. Love gyenna ennyingi, mukwano, simanyi naye love yo njagala nkuwe mu kirindi, nkuwe, nkuwe, nkwongere, tuveewo tugende, nkuwe love. Bambi tebakwatako, tondwaza bambi, omusujja gujja okunuma. Omukyala agamba oba nandibadde mumulekerayo omusajja we yandekera n'abeera nga takyanfaako, amuswaza. Omusajja afuuse akagundi, afuuse kakulowuni. Jangu mukwano. Ayagala batambule nga amukutteko bino ebyagundi ebyasekendule. Batambula, mukyala yeekyanze, ayagala kulinnya takisi ave wano. Ndeka ŋŋende, mpulira ontamye musajja gwe. Bino nno bye yagambanga omusajja tamufaako, tamuwa care. Kati care eba yeetaagisa, naye ate care bwejja nga bagirindiggula bulindigguzi. Sikyayagala. Ebintu bino biba bitama. Kati ng'amugamba nti saagala kuddamu. Masanda, ndeka. Masanda, nvaako. Tewandigenze mukwano. Aa, ndeka. Iwate Masanda, nvaako. Ebintu byo bintamye. Masanda, dda gy'ogenda, jja gy'ojja, nange nje gyenja. Kati ate bwe mwagadde nzizizza musango. Awulira amwagala ye Kafeero Jamada oligino nemusi. Kati yatunulira omukyala ng'abulirayo neyeebuuza ekyokukola, kubanga awulira amwagala, tagenda lekerawo mwagala. Kaakati no waliwo gy'atambula. Anna oli bulungi? Bannange, mwana gwe amaliriza Ono omulogo. Okukwata ne kukasoka eyo. Mwana gwe teyampaaza, mbadde ye ewaka. Wulira. Nze niwe namaliriza okusoma munaayi, nenfunirawo omulimu era kati nkola. Ayira. Hey. Mwana gwe nga weesiimye. Ate kati gwoli otya? Olwamala okusoma Nofuna? Natambula ku kibuga kuno omulimu nga sigula. Wulira ebizibu by'abakazi. Wentuuka, abasajja okuwa emirimu si bangu n'akatono. Baba baagala kusooka kutoolako. Nga ebyo mulimu ebitamira sajja, buli waba ayagala okuwa omulimu aba ayagala kusooka kukukozesa. Eh, Ensi yadda ku bikukujju. Ate Kasita mwanjiza ku bikukujju nayo nebeeyambula. Kabasawo obusawo. Kati abasomi basoma nnyo, naddala abaana ab'obuwala bano. Ate bagenze ne basoma ne ipusi ne zisoma ne banyirira nnyo nga beesiize n'ebizigo. Kati lwogenda okusaba omulimu baba baagala kutoolako njawulo ku kubaawula. Abasajja baagala kwawula, teri akuwa mulimu nga tasoose kukolaki kumanya oba onooba mukozi mulungi. Naaba mu myaka ng'egyo ennalule nja kufuna omusajja. Obuzibu bw'abasajja be N'abasajja bennyini tebakyalabika. Omusajja naye bw'akuwasa nga buli kimu ekyewaka yakigula, akukoowa. Ekizibu kye okumala ekyoyoyo kye ng'agenda ng'akunyumya, ng'akunyumiza ono, ng'akunyumiza ekyo. Abasajja nabo buli omu agenda bafuuka bakebezi. Musawo akebera bukebezi mutindo n'adduka. Bw'amala n'okusanga ng'omutindo gwa wansi, n'alyoka agenda n'akwogerako nti omwana weeri alunda ggoonya kayimira bumizi. Ah, Balabadda kyonna bwe kino Ensonga lwaki bwe atyo. Ensonga lwaki nabiwummuza ebyo bya Kati ono abasajja n'abakoowa. Mweni mwe lwaki muba mulunda ggoonya? Nampa omusajja bw'ati. Wesh. Njagala asooka agende ewaka alabe maama wange. Bw'anaamala okumaliriza maama wange, awo ne bwe tugenda n'abinzirukako era bamanya nti nakolaki, nagenda owaka omusajja nakolaki. Bamulaba. Bamulaba, naye ebyo byokundaba bwe badduka. Kati njagala okwo ye agenda kumpasa. Era Mukazi wattu akooye okubanga bamwawula batyo. ninja ananku. Ayagala afune omusajja anaamukolera bizinensi. Awo kyakuba okisobodde munnange, naye awo Naye ng'ebintu si byangu nga bw'olowooza. Kankusabire. Efirimu egenda maaso. Naye ono atera kubawa amagezi gagenda kuloga kuba ye muloga, abaloga bulozi. Sajja engeri gye batalina magezi, abaloga ne baddamu akategeera. Njagala olabe. Kaakano twadda ku supermarket omukyala gye yakoleranga ow'amasanda. Waliwo eyayingira. Kale kumbe ye musawo waayo oli otya? Kale mbigule mpita wano. Bulijjo osimanyi nti mubeera ano, mukulira wano, muli wano. Ye musawo. Manyi buli omu omulimu gw'abeera agufaanana. Ali wano atunula ng'empeke ya ARV. Kati omukulu nga tajja. Gweni bala ali atya? Omusajja abaluka bannange. Kumbe bali mu mmuge ya wuuno. Wawasibwa omukazi gwe. Wazze ggula, oyogera ki olulonda kambe, olondobereza. Mbadde nnonye ka perfume. Lwaki togula n'ofuluma? Abagula bagula ne bafuluma ne bagenda. Nnyabo mpeereza. Onsobedde, otandise kwogera bitakwatako, olondobereza kino, olondobereza kiri. Gw'omanya mukazi wange basajja bampe ka perfume ŋŋende. Togula bireke. Fulumya enkubo kubo. Bane kasitoma ate ono ye mugobye. Togula bambi bivunde. Saagala muntu eyeeyogereza ku mukazi waye naddala. Kati nze nzize njagala gula nankanisose. Ate gwe kasajja gwe gwe mwotunulira ng'empeke nja bba ifuluma. Genda ogule n'awalala supermarket gye ziri. Tongoba naawe ndi kasitoma yame dokita mayindi yu. Bamugoba. Masanda. Masanda ebintu byokola si birungi. Masanda ebintu byokola. Egenda maaso. Masanda onkese, Masanda onyiye, Masanda nkukuse. Masanda omulimu gwotulayo. Kati nosirikako ne kasoma ayombesa na buli mukazi ajja. Ono Masanda mukambwe. Saagala saagala ebyo. Masanda tayagalira ddala. Abakazi bagule naye abasajja ntayi. Tayagala tayagala. Era ayagala kuteeka wali eri ekipande ebweru. Abasajja mugule, abasajja mugule wala abakazi betuwe bagula wano. Naye Masanda omazeeko emirembe. Masanda otandise okweyisa ng'ensolo enkola eyo si nnungi. Nedda nze abasajja bantama. Abasajja afazaali bagule nga bakasiru. Tebalamuza bakwate bagule bave wano. Ngenda nateekawo akatebe. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Njagala olabe. Angela nga sikulimbye. Kwagala nnyo munnange. Saagala bakwateko manya love gye nnina. Owulidde munnange. Omusajja bakwatako mpulira omusujja oli ne bw'ayogera naawe mpulira bubi. Masanda embeera sigisobola. Ono kasita oyogera ng'oli mukambwe gye ndi kendeeta akatebe ntuule wano. Bw'oba oyagala kulabika ndi oleeta buzibu okakase nti nkwagala. Sigenda fuluma. Afuluma wano omusajja tajja kuyingira. Yayimirira ku mulyango gwa supermarket abasajja tebajja kujja. Yagamba siwali musajja ajja kugulawo wano. Ngeza nenda bayingira. Ayagala bakazi bokka. Eryo livudde mu bbuba ne lifuuka ekirala. Kale waliwo akuba essimu. Mwavaamu. Kati nga mugamba, baaba natuuse dda, wendi wano ku stage, naye nadde manyi gwogenda okunnona, naye tolabika. Baaba, oliwa baaba? Nga tojja baaba? Baaba kigwakubira katugenda okulengera nga mukyala Masanda ono Angela. Moni. Kati nga mugawaayi muganda wange. Atya mwana wa ssebo? Mwana wa maama we, mwana wa ssebo. Negulu mulabye omusaayi. Nze kyanyinaze. Azze kumulabako. Manye abakyala abali embuto babalambula nnyo. Obulamu mugamba kiwavaayo. Kati abadde azze mulabako. Vaayo. Naye olina emisi n'otaŋŋamba. Mbadde ntawunkana Simon. Naawe leka osirika nnyo. Kati omanyi kye tuba tukola? Tugende waka ne mukoowa akulabira eddala. Yate oyogedde ku kyamuko tammanyi. Kati yamwaniriza bagende n'ewaka amulage ne muko. Muka adde tamulabanga. Njagala olabe firimu yiino. Efirimu egenda maaso bagiyita Super Glue Part 3, egenda mu Jamada Video Productions, wali eri ku Energy Center, basement floor. Kaakati bagenda ewa we sangala kumanyi banange. Masanda yekuba mukodomi w'oluyi, muka oluyi yaluwuliranga naddu. Nja kwongera banange. Ono muganda wange gwonkubira nze bwamumbuulira, olaba okuyisa. Masanda. Eba ne Masanda, obadde ki? Eta wako. Oli mukuba mukodomi wo naawe. Agala bintu. Lwaki oyo otamawo oti yamusuna oluyi? Muka emmeeme esimbuse, emmeeme eri mu kiwato. Vaayo, saagala musajja kukwatako, kabeere muganda oba muganda oba mwannyoko. Lwaki mutambula mwekutte? Nze olina okwekwata naawe. Laba olutalo. Muka agenda okulengera mwennyina gye yafumbirwa eri ntaba. Saagala musajja kankuttira omuntu. Bannange, Masanda, Masanda yagoba mukoddomi we. Tunuulira, laba ekikumi, laba ekikumi. Muko bamutwala nti aji, muko bamutwala nti aji. Laba Masanda akafuba, Masanda akabaliga. Fazaala yabika emmeeme. Jjajja nonze nenkola. Kati omukyala yatuula n'asooka n'abijjukira we baagenda ew'omusawo okubawa eddagala erinyweza omusajja. Baali baagala bamulogese ekkoteka, bamukoteka abeere ng'ekiriga, naye ate emmotoka zandimukubye kuba nekuba aba alisala alinga kiriga. Kati maama yagamba ndi wama, ebyo tebijja kukulibya sekkoteka, njagala omusajja otuwe super glue, tumuguluwinge, tumusiiringe, tumanye nti ekyo kiwedde. Koyini kale. Mulina kusalimu kati ku nsonga zez'emirundi ebiri eyase. Yagamba bamuwe super glue. Glue mulumewo enkolemu. Jjajja, jjajja, tugende ne maama gy'agambye. Kama bange basalongo ne bannalongo, ayi jjajja muwanga. Huh? Masanda. Kati agenda okudda. Nze mbadde simuma. Ogobye mukoddomiwo. Kati nze lwaki ate muko simutegedde? Genda nga Naye bwotyo bona ogobanga abantu. Ah. Mukwano, ekituufu kyo nkwagala, naye we mba mugobye naye naye gumusinze. Lwaki abadde akwata mu kiwato? Sijja ku Gwendi mwannyoko. Nsaba. Mwannyinaze. Baani? Naye munsonyi. Naye naye taddayo kukukwata mu kiwato. Webumu abantu n'olina bamuganda bafazaali, omu atambula e side yakono, omulala abe ku ddyo, naye temweriraana, kimpisa bubi. Kola mutwe. Nze nkwagala, twala eri. Awulira akyetamiddwa. Laba eddogo kye likola mu balogo. Abasajja bagenda bafuukira amakonkome mu biwato. Kiikino kiraba takyali muntu, kyafuuka ekizennerere ddogo. Efirimu yaffe egenda mu maaso kakano. Oluvannyuma ono yayitawo, bw'ayitawo yajja mpaka wa nnyina. Maama, tolina. Maama. Nze gwola. Ebintu binsobedde maama. Kikyo ati? Masanda. Masanda takyali Masanda, just Tabukidde. Masanda afuuse ekizibu. Oli takyali super glue, naye afuuse super wood glue. Nga yewuyo ku mulimu gye. Masanda atuuse n'okumperekera emmanju. Nze bakazi. Masanda annemeddeko buli wenzira. Masanda ne ku mulimu tavaawo, n'emirimu gye yagisuddewo lwakuba abe kweni. Si kyewali oyagala, maama? Eyo teyali keya. Maama, obuzibu. Maama, si yeyo keya gye nali njagala. Buzibu maama. Maama nonasekuwa. Maama, nagamba omusajja tumukoteke, n'ogamba nti omusajja tumusupergluinge. Kati superglue afuuse ekirala. Kakati ono ye. Kati mbw avuddeyo. Zijeno. Talina lugoye lwazze nalwo. Kati ngaamugamba, nze bade siyinza kukwata ngoye, andabe nti nnoba. Afazaali okuntemako amagulu n'agasigaza. Musajja muzibu. Efirimu yaffe egenda maaso, era nga twagala tumanye luddawa gye biggwera. Kaakati mbudde obw'ekiro, Masanda yakwata emifaliso najja ewa nazaala we. Teyatawaana na konko n'ekikomera n'akiwalampa n'agwa munda. Yajja n'omufaliso ne bulangiti n'awalampa ekikomera n'agwa munda ewa nazaala we, najja. Tunuulira firimu, bagiyita Superglue, bamuyita Jamada Kafeero. Kafeero Jamada, original names Kafeero Jamada, original names. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Ah. Bugenda okukeera ku makya, omukulu owaayi gwe asikaali yavuddewo, ate maama nga ta kino nno kisobo kino mu Buganda kino kiba kibi. Omusajja bwakedde dda. Maama, nnyabo, maama, maama yasuze ku veranda. Kino tekirwaza obuko nazaalawo okuzuukusa maama. Yazikubamu kata zaake ngini. Omusajja twamuloga nnyo, twamumyumyula. Maama yatwala muwala we ku bulogo. Kati laba. Angela, Angela, mwana wange. Kakyakola ng'ayita muwala we. Jangu olabe. Jangu, ebizibu byagudde dda. Agenda obwedda. Kikyati? Mwana wange. Ate gweni mbadde ŋŋenda. Jangu. Ate ku mulyango osanzewo road block ampu ennene, waliwo eggulumu balaali awo. Ekyo tekisobola. Twala eri maama naawe, waliwo eggulumu eddene. Hey, hey! Masanda, naye gwe oli wa ggwanga ki? Masa. Yaba superglue. Sebo, nzondese. Musajja kujja kubaka mu luggya lwa nazaala. Lwaki osula mu luggya lwa nazaala obwotyo? Nze gwe. Nze sebo, nze mbeera eri empewo ng'enfuwa. Okumanya lino eddogo lyali lizibu, yajja amuwunyiriza nga mbwa. Nze nkulabye. Nze sebo, tojja kundeka eri. Nze mbeera eri mboneebone. Kati kati nange sigenda ku Sigenda kuddaka mpaka nga okkiriza tugenda ffenna. Mbadde sinaba nakumalayo tulo twange, kansooke mmaleyo tulo twange. Najja amaleyo tulo twe. Ani gwe muzanyirako? Efirimu egenda maaso, efirimu egenda mu maaso. Masanda naye lwaki amasanda gafuuse mangi? Masanda ebintu byokola si bya buntu. Nange byokola bisaagala. Ndeka nakusanga. Tugende. Wuli wolaga nkuwerekera ja tugende baby. Mukwano jangu. Nedda Masanda ekintu ekyo sikyagala. Naye nze mbyenja. Ebyo byenjagalira ddala Masanda ebyo ayagala eby'okwesipatta. Omukyala yali anobye Masanda n'amunonayo. Agala bya mukwano si bya. Kati bino ebiriwo olwaleero Masanda alaba omukwano gwe gw'alina gwa mukyala ono. Bamuyita Rania Nannyondo Namata oligino nemuzi. Mama njagala tuleewo omusawo. Kati omwana kye yakola ng'agamba maama we nti nze wano sikyalinawo mirembe. Omukwano gufuuse ekizibu. Maama omusajja ndi bubi, sirina buweerero. Ayagala buli wabeera kubeera nga bali bombi. Kati ku geeti waali. Tugende ew'omusawo batugattulule afazaali maama. Kubanga bino omukwano mpulira guntamye. Tegukyalina mukwano, sirinaako buweerero, sirinaako privacy. Ku mulimu n'akulunda, mu katale n'akulunda, naye kennyini emirimu gye yagisuulawo kati afuuse muwutta. Kye tulina okukola tugende tutaggulule embeera. Kaakano ng'atuula ku geeti. Bano baayita mmanju. Babaza mubaze kati. Maama wuuno. Liiryo. Amanyi bali munda. Ngeni mwana wange. Tusooke tulabe ekiddako. Kali baatambula mpaka wa musawo. Ate ng'okukola ekyo kye mwagala kyetaagisa ssaddaaka y'abantu babiri. Gwe ne muwalawo ne bba wa muwalawo. Kati ku mmwe abasatu kwalondeko abantu babiri. Ku ggwe ne muwalawo oba muwalawo ne bbaawe. Kati ogenda okwetegereza baabagamba nti ku bano ababiri ekintu kino kisumulula kirina kutaggululwa na musaayi. Alina abawala babiri naye wakusatu, naye balondeko ababiri abalina okusaddaakibwa. Ono ng'atuula ali eno baluddeyo nnyo atandise okunkuna. Eri musabo gye bagenze omusawo yabagamba bwe muba mwagala okulivasinga embeera eno nga muwulira mugikooye, babiri be balina olugenda. Kanula muli amaaso nze. Kati ono yavaayo. Olowooza sawa. Naye gwe wantamaatama kati si gwe akonkonye. Kale katunula ng'ekiyengere. Yakavuma ne kaddayo naye nga yali akaagala bitya. Lwakuba mu kumuloga yakyawa kakyawe. Kane tudda mu ssabo. Ono yagamba abajjajja kye baagala bakitwale kasita nga banzigyeko omusajja. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Hey! Kale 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 kale. Omukazi n'agweri ne maama batagulula ddogo. Mukyala Masanda yali lubuto ekyaddirira mu ssabo. Bannange ekyaddirira mu ssabo. Ono agenda okulira ng'alinga iye. Kaakano agenda okwetegereza naye kennyini ekibaddewo takitegeera bulungi. Ekibaddewo si yakitegeera bulungi. Oba wano ate nkolawo ki? Kyava atandika okunkuna tamanyi naki kyakola wano. Efirimu egenda mu maaso. Kyakola wano ekituufu takimanyi. Bane tonnagenda. Kugenda. Kakati kano kaali kazze kuyomba, ogenda okwetegereza omusajja akasanyukira busanyukizi. Naye mwana gwe wankyayira kino, dduka nojja ewammwe eno. N'osalawo ne weekwekera ddala eno n'ogenda bugenzi otyo. Kumbe eddogo lyali lyamuziba, ejjembe lye libadde lifuga. Ye ng'omuntu abadde mu lookingi, abantu babalookingira mu nnyama omwo, n'aba nga takyasalawo ng'omuntu. Lwaki wa? Munnange tonkyawa. Bambi tuddemu enjawulo ebe ng'ekwajja. Saagala munnange, kati wandekera ani? Nze simanyi na muganda oba ali ku ki bannange. Tajjukira ne kikyamuleese wano. Era ye tamanyi bbanga lyamaze nga talaba kwanjera. Wangamba Angela gw'oyagala, ate kati n'ongoba n'olaga nti oli ye mukazi. Angela kati. Angela simuliiko, ye aliwa? Simanyi wadde mu katemba. Temubanga mubadde mulina ebintu bye mukola ebitategeerekeka. Nange oba Angela sijjukira oba nasemba ddi omulaba. Ekyamazima ono abadde taliiwo, akomyewo mulala. Ejjembe lye libadde lifuga nti omukazi yenna aloga balo oba omusibye akali akazimu akamutonderwamu n'omusaamu ekizimuzimu ekirala kyekiba kifuga omubiri. Kati amakulu goba toyagala muntu n'omuki n'omwoyo gwe, oba oyagala mubiri gwokka. Kaakati nno laavu n'eddamu we yatandikira we baali baakoma. Kaakati nno mu kuva eyo waliwo abajja n'emigugu. Kati nga tebajje wa Isaac. Yes, please. Yes. Kaakati mu kujja wa Isaac Kale munange. Gyegino abawala bali ab'omukwano ababiri. Asazeewo ajja. Kaakati nno kyatuuka ekiseera omukyala n'asalawo ajja ewa bba Jagenipa. Emigugu agireetedde ddala. Mugamba. Naye nno n'omukazi okuyingiza emigugu mu nju, waliwo ekintu kino ng'owulira ng'engeri gye kyogerwamu omugugu. Omukazi buli waaba nga tasibiriddwa ntanda okuva ewaabwe, bw'ajja n'ava mu kazigo ke n'agenda omulenzi gw'ayagala, ogwo guba mugugu. Teriiyo mugugu mulungi. Kaakati nno ogenda okudda ew'omukyala ono. Ndi munnaye anti agezaako okuba essimu. Ambulako. Ebbanga lyetoolodde maama tadda waka saako ne muganda we. Jjukira baalina bye baatambulatambulanga, ate ebisinga engeri maama gye yali akolagana nnyo ne Angela oli, ebimu ono baabimukwekanga. Naye nga bwe tuba tujjukira ku bimu ku byali mu ssabo, omulogo yabagamba nti bwe muba mwagala tusazeemu supagulu gwe mwateeka ku musajja, kyetaagisaamu ssaddaaka. Era kyonna ekyakolebwa kyaliwo, ne tulaba omusajja ng'obwongo buteereddwa. Kubanga mu kaseera kano ono naye obwongo bwe bukomawo, yajja ew'omukyala ono yali mukwano gwe, era gye gyali emikwano egya mukazi we. Mbanoonya buli wamu. Nga alaga omukyala yamubulako, ate yakoma okutegeera ng'omukyala ali lubuto. Tetuganye yali alina omukazi mulala gw'ayagala era nga muganda wa mukazi we. Baali bebbirira, kale kye bayita okwebbirira. Naye ate omukyala engeri yali olubuto naye bayeetaaga okufiirwako oba oli awo. Kati omanye bwe kye tuba tukola bwe kiba bwe kityo. Kati naawe poliisi y'eno ripootinga. Ne kweno ŋŋendeyo. Wabulire ku nsonga. Kati balina okulipootinga ku poliisi. Eyo ripootinge. Kyonna kyonna ekinaaba kisobose. Balina okuba nti poliisi bagitegeeza ku nsonga eno ebayambeko mu kunoonyereza kuno okunaabaawo. Katunoonye nga nawe yo bw'onoonya bajja. Njagala olabe. Kale ssebo. Akuume nnyo. Ebintu si birungi okutwaliza awamu. Efirimu yaffe egenda maaso ate nga twagala tumanye ludda wa gye biggweera. Kaakati ayingidde mu bufumbo. Abuyingidde leero naye atunula nga abumazeemu ebbanga. Yakuseeyeeya buseeyeeya. Nkeni eno laavu egenda tunyumira. Nga nzijukiza. Baba ayoya kakulya nga ndeeta. Ono ye yasuubiza omulabirira, bulijjo ndabirira. Okola. Era bannange musajja ngangulidde ebitumbuwa. Tunyume. Banne buli kimu simanyi nakumanya. Sajja amugulidde ebitumbuwa n'ayisikuliimu. Manyi buli mulembe gulina kye guleeta, edda bwalinga buugi. Ati Kaakati mu kaseera kano Angela ne maama. Nina eyo gyenva eyo mu mikwano. Banoonyezza Angela ne maama, naye ebintu si bino. Kidde na ku poliisi. Tebalina kye bafu. Ne ku poliisi baalipootinga okunoonyereza, poliisi ebeeko kyekolawo. Ne maama ba Naye tetuganya, abantu bano baali tebabaagala, naye omuntu neoba tokolagana na muntu afazaali abaawo nga mulamu. Simunakola buki kati? Naye omuntu bw'aba nga mulabe wo n'avaawo ate erudde oba tolina muntu, si kirungi. Ina kunyigira kukuba masimu mu b'enganda zammwe. Balina okulabika nti okunoonyereza kugendera ddala mu maaso. Tegeeza bonna bakojja, basenga, babaaba, bajjajja n'abasigadde. Okusooka oleke tunoonye abantu tumanye kiki kyabatuukako. Kati jjukira ate ono omukazi yayinamu kye bayita akasigire, bantu baabwe baabuze. Kati kimugamba ye toyawudde, totoddeeko. Mu nyumba nga saagala byogerera mu nyumba. Kati mu kaseera kano Mu nyumba nga saagala byogerera mu nyumba, anti wamanya ebyantuukako. Laba, yayita mukwano gwa Aneti, Anita. Gwe takimanya nti no maama wange ne Angela ne maama baabula, kati kyekiriwo. Maama ne Angela. Tetumanyi maama gye baalaga. Buli gyensuubira tebali. Buli wamu we baali balowooza okuba ni we bayinza okuba ni gye beekwese, tebabasangawo. Nafunyeyo neki, kati kwe kujja onyambe. Njagala tuleke ndi obaako engeri gy'onyambako tulabe nga tukola okunoonyereza. Jjajja. Gentandikirewa? Ejja maaso tewamanya byamutuukako. Kati nga mugaba twandigenzeeko ewa jjajja ne tuloga. Sombu yali musa. Ne tumanya oba jjajja omulogo yasobola okuzuula abantu baffe ng'asindika amayembe ge oba ng'akozesa amayembe. Kati nga mugamba jjajja yafuna obuzibu. Genda okunoonyereza. Poliisi yamugwako mbu yali asaddaaka, bamusanga n'abantu abafu mu ssabo lye. Wuliriza nnyo, jjajja bamusanga n'abantu abaafa. Okebera mu kinyenga. Era bamusanga ng'alina amagumba, obuwanga bw'abantu, entumbwe ez'embaliga, bingi bamusanga nabyo. Ebimu ku byali biraga nti jjajja yali mulogo kungwe. Jjajja maaso kati mufu. Ebintu nga tebyali byangu. Ekiki ekiri mu ggwanga? Enfirimu egenda maaso. Kuba kati nze nzize nga manyi nti lyessuubi lyokka lyenninawo, nga manyi nti agenda kuddira maama ne Angela abateekeko eyo, simanyi mu mpowooze abakebere tulabe wa gye bali. Simanyi, simanyidde ddala, kuba nange lye lyali essuubi lyange. Naye omusajja oba naleka yali mufe. Ebintu tebyagendera ddala bulungi n'akamu. Yasaddaaka abantu, si na mwana omu, abantu. Kaakano jjajja gwe yali yeesiga nti tewali ssuubi. Twalayo. Aye noono naye abadde alowooza nti ejjajja ayinza okumuyambako okuzuula ababa abaabula, kubanga alina amayembe agakola ng'ebitangaazo ngaini. Ebintu kati byali bimaze okukyukamu, ekyokukola kyekiriwa? Kaakano mu kaseera kano mwami wuno yawasa baby baby. Mugole. Amannya g'abaana gonna abaagalana baageddiza sweetie, baby. Kibulanoza kati abantu tebakyakula, weebuuza ki ekyava ekiri mu bwongo bw'abakazi. Mwe mubaleetedde okuba bwe batyo, baba lunaku baba balowooza nga baana. Mumuyita baby, muyite ekituufu kyali. tomugambye tategedde wa gy'ogenze, nze ngamba tekiba kirungi. Nawe tonkuba musajja, nze ndeka ngende nnyambale tugende. Kale bw'oba bw'ogambye. Yambala tugende, naye nze munnange. Nze ngenze ntuuza nti oba twandimutegeezezza. Kale kyokka bannaye omwalo. Halo? Ntuuseewo ka kiyosiki wangambye naye ate sikulaba. Nakugamba bwe tubanga tugenda ng'ompise okwatanga obudde. Natuuseewo dda ka kiyosiki wagamba okumpiikinga sikulabawo. Kale naye yanguwako kuba ffe twagala kuddayo waka tulina ebyokukola. Kale. Yes, ate tugenda maaso. Kaakano bano balina amakubo gaabwe gye bagenda. Reuters yakwata mukomusajja yakamuwasa oba wiiki emu. Bagenze kubeyuka. Reuters ayina abamutwala out nono naye n'agenderako. Ne bbaawe tamukubiddeko mugamba nti oba ngenze mibeyuko. Kaakano nga tukwate ekkubo tudde ew'amasanda. Balabika bo. Kale nga mugamba okimanyi bano abaabula gye baabulira ddala balabika baabula. Kati badde wano nefumbira ewaka ndiyo nzekka ndi awo. Owuwalira wano. Naawe eno gy'oli oliwo wekka ate awantu awanene ng'aki? Ende ewange. Lwaki? Okiraba kakati wano tufunirewo omupangisa. Efirimu egenda mu maaso. Bali nga batuwasenga betugenda mu maaso n'okunoonya bali abaabula. Kuba kati bali bafuuka endiga ezaabula. Tokiraba. Efirimu egenda mu maaso. Wasi singa. Nakimanyi nti gwe musajja asinga. Nze Masanda. Teesa. Oligino. Siteesa ne bateesa. Naye singa omanyi engeri gye nkwagala musajja gwe. Kati oli mukyala wange. Biri ebyaliwo kati byo byaggwa kati mu chapter ndala. Naye olaba baby ekyenju kino. Enju eno mu kifo ky'okuteekamu abapangisa tugitunde. Ayagala amutwala afumbire ddala. N'agikaddiya. Kati ennyumba bandibadde bagirekawo n'ekolayo akasente, ono yaleeta amagezi etundibwe. Batandike obulamu ennyumba etundibwe. Tugitunde. Wamma tusobola okubaako engeri twasaganyaamu wamma. Nti nkwagala nnyo. Munnange nange ndaba era awo mate maama oba yabula tajja kudda ate ekolawo ki? Biri ebyalo Kati ngenda okwagala ate ng'olimu ekirungo. Ddala. Ngenda kukulunga laavu otye. Sanda. Akaagala. Ngende bannange ate neyongedde okukwagala. Sanda wange. Kalamuke. Wange. Oyiya. Kalamuke. Ngenda kufuna. Saagala n'obe ng'ofumba n'omukozi ngenda kufunira. Saagala munnange oddugale engalo n'amasanda kujjula mu ngalo. N'ofunirayo omuntu akulabirira munnange. Bagiyita super glue. Egenda maaso. Kakatuddako ewa mukulu Isaac. Akomawo ewaka. Mukyala teyamusanga. Kyava akwata essimu. Mukazi ono. Kati yamukubira n'akwata waayo oliwa. Nze nina gye ndi. Oyinza otya okutambula nga sitegedde? Nze bweyandiiko gye ndi eno. Laba omukazi gwe baakawasa. Lengera omukazi gwe baakawasa. Efirimu egenda mu maaso. Kale musajja atu byamusobera. Ekyo omukazi kyakoze. Kale. Ng'atandika kulinda. Kati oluvannyuma ennyo ng'akomawo. Amukubira n'amugamba alina gy'ali. Nnyabo kulikayo. Ekyo nakikunnyonnyodde dda ku ssimu. Wa gy'ova wulira engeri gy'amuddamu. Kwe kutandika okuggyamu enkondo ye. Tewaka nnina omuntu gwe ndeseewo naawe n'otambula n'ogenda. Ne bamunenyaako. Wa we nali ngenze oba wonna we nalinda. Musajja ewaka atambula buli lunaku nga bw'ayagala, naye tagenda wantu n'atabulira mukazi we. Kati ddi lwe nali sikutegeezezza? Nyabo, ddi lwe sikusiibula nga ŋŋenda? Eggwanga oliraba tuli ku bunkenke, waliwo ekisaddaaka bakazi. Kati bw'ofunireyo obuzibu, amazima ga Katonda mbinnyonnyola ntya era ntandikirawo? Teri wantu wonna we nali ŋŋenze nti waawano ne sikutegeeza, tewaliwo wa. Naye nze siraba kikuyombi, ntambudde nenkomawo. Olina okwebaza Katonda oluusi neweesuna nako olwekyo. Wulira. Kyala abalala bava ewaka ne balekawo babba baabwe ne batambula ne basulayo ne badda nkeera, naye nze nkomyewo nkusanze mu ntebe wenna otukubadde, wenna obulevu bukusongodde, oyinza ogamba babusiiseeko. Olwo singa nsuzeeyo, wandi nkutte nonneebasa nonsala bulago nenkakasa nti olina obusungu. Mukazi we ngeni nyabo. Ogambye kale abalala batambula. Abakazi batambula bulijjo ne basulayo, naawe osuubira okutambula osuleyo. Wennaaba nsobodde, olowooza n'ogenda kukolerawo obwo butawuta bwo? Natuka kuzaala mwana akwenkana tonkaddiya maama, omanyi linnya lyange oyo musajja omukulu, nze tonkaddiya, tonsumba nakunsumba. Laba omukazi, laba omukazi baakamuwasa, bamujenga omutawuko gwe tegunnaggwa. Nkeni eno si gye wajja nayo. Eno ensawo ye pasipooti ekuyingiza era ekufulumya. Badde ngenda netakisiza pasipooti. Kati yeerabidde pasipooti ng'agenda anti kati luli wagenze sikukkiriza, kati nkukkiriza. N'amuwa pasipooti engugu. Kati ate we mba nfumbiddwa, ate lwaki baba bangoba? Yanguwa ogende gye wabadde ogenze, neeraba wabadde obumala obeerereyo ddala nga topapa kudda. Ne bannange, kiki ekyo ekikutabudde? Bambi kano akantu kabadde katono, nze nadde nkikola lwakwagala. Bambi nabadde nkangamu kayala, fulumya yalayo. Bambi bebasobeza, abasobeza babasonyiwa. Fuluma ebweru, leeta embaliga zoyitawo. Saagala kunkereese nengugu wali ogireeta ali toyomba. Kati fuluma mukafusirise. Yaze nangamba nti nno omugobi. Kaakano oluvannyuma ne liitaazi ne zijja liitaazi. Tewabadde omutawaana gwa nze nadde siyombye, nadde sikoze eki enyako. Naye omukazi yabadde atambule namunenyezaako nanvuma avuma awo naŋŋamba simanyi obulevu bulinga obusiikeko, simanyi bulinga obulanga amataba. Kali nga ga munnange ono nze namugaye sooka okubira ebbaawo nga tugenda amanye gye tulaga. Kati baba teyakubidde kitegeeza si nze mutabula. Abakazi abasinga obufumbo bubalema ne beekwasa mikwano gyabwe, naye ono yamugambye ebbalo tomukubiddeeko. Bansonyiweko bambi. Aisa akatongo yasooka n'amulaba. Omanyi mulimu abaami ensajja, abaami eŋŋwaŋŋuli, abasajja mivule n'abasajja akakunkumuka. Kati yamulabanga akasajja akakunkumuka, kumbe munda kazitowa ate kayinalo. Mufulume. Bamitongoba ate okudda mu nkere. Omusajja agambye wigo ate oli wano tovaawo, gitawo tugende tuddemu tusule enjala yaffe eyaluli. Musajja bannange ono atasonyiwa, abasajja basonyiwa, twaleka bamu.